mutwalo gumu mu 2023 atenga United Arab Emirates eyoba na Uganda mitwalo 2 mu 2018 mukaga Mose ya Bahrain eyoba na Uganda 10-11 ero mugatte bana Uganda mitwalo 2 mu 10-13 bali mu chondo kya Buwalabu ngakubana mitwalo 16-12 mu Bawala bakaba nonga bakulembeddwa mu ssentebe w'akakiiko kaneromba ko mukyalo wa disitulikiti ekyegeye kwa Flavia Kabahenda bwe babadde basinkanye abakungu okuva minisitule y'ekikula ky'abantu ne minisito mbezi w'ekikula ky'abantu kya Uzengola basabye banyonyolwe ku Campany ezitwala abantu ebweru ne batulugunyizibwa n'abamu okutuuka okufiirayo. Ombaka wanaka seke Central Alan Mayanja ya Sebunya ayagala ministre neteke wechitongole obe bitongole bilondo laba na Uganda bagenzi musiza Buwalabu ne walala musiji bagendo kukubile ebyeyo kubanga baino musoro mguwa manji kubateka mugwanga lino. Oniraga mint singa kino kirema bakulete ekiteeso mu parliamenti ekiyimiriza Campany zino okutwala laba na Uganda musiza Buwalabu na dale zisinze okunokulwayo mu vurugu ono. Milimu wakati wali kugamba mufune ekiro wozi kyo kupani kulekera udalo kutwala abaana baganda bafe batabani bafe nyato nolowooza mu ne waka wenyini omuzibu oguliwo tewali yadde emirimu abaana balina zijokwiz naye nga tewali obuyambi bwonna naye nga ekisinga obukulu ekyandikoleddwa kibumala okulikulutira abaana n'ogasinduka wabeerewo monitoring system. Wabula minister Charles Engola ategeezezza nti ministry y'ekikula ky'abantu eri eteekateeka okusindika abasajja bayi mawanga gano okulondola bannayuganda abakulira ku mawanga n'okuyamba bafunye obuzibu era kaka ne kiki abasibi ez'ensimbi ezibeye ku BMP. Once we get the problems which is there and we've sorted it out, like we were talking about putting a shelter there, like putting an attache in Saudi Arabia, I feel all those things will be. It is officers who stay in those countries where our young children are going and where the migrants are going, and they receive them. They also involve in getting the companies which are in those countries. Then they interlink with the companies who are here so that the basic of monitoring. Abakulembeze be NRA mu district y'Bukomansimbi bechwachwanidde mu ofisi y'ombaka wa government mu district eyo nebera nebalangiraga n'ebisongovu olw'okubayita bawe b'obukoko obw'okulunda kyokka ne batabufuna. Abakulembeze mu ofisi ya RDC y'Bukomansimbi bayisa abakulembeze be NRA batano okuva ku buli kyalo okwetolola district yonna ne bakansala abayita mu butereevu ku tiketi y'NRA mu era abantu ababadde basukka mu 10 babadde ku ofisi ya RDC nga bakimye obukoko. Wabula obukoko bugenzi okuleetebwa nga tebuwera na 15 ate nga babadde basubiziddwa obukoko 10-10 buli omu. Bano kino kyatabudde ababadde banoonya obukoko ne balangira abakulu okwekkusa bokka nti bo abanoonya akalulu ne baweebwanga obusammambiro. RDC wa Bukomansimbi Sharon Yankunda yatuuyanye okukakanya ababadde bakimye obukoko obwo nga bw'ategeeza nti enteekateeka eno nayo yamuguddeko bugwisi eyabayise n'abasuubiza nti balinde yayise abantu bano ababuulira ekiddako. Munnamagye Kano Samba yabadde akuliddemu okugaba obukoko obwo olwatuuse n'awooyawooya abantu naddala abavubuka nti buli omu akufuna obukoko naye baakuzifunira mu mpalo era gye byagweredde nga bawaddeko abamu okulya abavubuka abakadde n'abakyala era bangi bavuddewo ng'ennyindo y'enkata. Abamu ku bakulembeze be NRA betwogeddeko nabo bavumiridde emivuyo egyetobese mu nteekateeka eno omulina okugaba obukoko obw'olunaku olumu nga tebasuse na kubasomesa kundabirira n'ebikwata ku nkoko ezo ne batya nti bangi waakubafaako. Ate abamu ku bavubuka abafunye obukoko buno bawuliddwako nga banoonya abawamu ez'amangu. Abaka ku kakiiko ka parliament ak'ebyokwerinda beewuunyiza bwe batuuse mu disitulikiti y'e Mubende ne basanga nga poliisi enkulu y'e Mubende eri mu kyangaala tekuliko bbugwe ekiyinza okutaataaganya enkola ya yiye mirimu. Abaka bano abakulembeddwamu mbaka wa Kiguru South Milton Muuma Kalulu balambula poliisi era balambudde poliisi enkulu y'e Mubende nga bibasanzeeyo bibewuunyisizza.
Milton Muma ategezeza tembele nete kubulambu wa basirikali mukati abaga era abalabe bangi banyinza okulumba basirikali abo okubatuusaako obulabe. Somozi wako tusanze station yaffe yenyini eri makati g'ekibuga ekisookerwako kyetaagisa okugiwa sengenge oba okugiwa obukuumi okulabira ddala nti ebiri wano biba safe n'ab'emirimu bagikola mu ngeri eri-organized. Ebikozesebwa station yenyini yeezo ku nkadde ezasooka yetaagibwa okuweebwa enkizo mu kugirongoosa oba okugiza opya oba okubazimbira empya. Ekizimba engeri ekikyali ekigumu twali soose tulowooze kukiddaabiriza kisobola okuba nga kifaananako district enkulu y'emu ku nkadde mu ggwanga mu bende eruddewo myaka mingi yalwaddeerowoozebwako okutokolebwako mu bwanga. Entambula district esecuwalinga ebitundu bingi nnyo wanene we covering naye motoka bayina entambula eri emu. Yombaka wa parliament wa munisipali mu Bende Lubega Bashiru Sempa asabye government okwongera ku mutindo gwa kamera zeteeka mu kibuga mu Bende okukwata abamenyi b'amateeka abeyongera. At least kamera ze bateekawo zatandise okukola naye ku bifaananyi bye tulabye wakyaliwo okwemulugunya kw'omutindo gw'ebifaananyi ebivaayo n'okuba nti bisobola okukozesebwawo obulungi okukwata ababbi kubanga ebifaananyi ebimu biri awo bizigamyemu tuza tujja kwongera omutindo then ne welfare y'abantu abali mukole eri twetagala tulabe nti abantu babeerawo buli lunaku emisana n'ekiro naye batutegeeza nti abakozi baabaleese naye twagala tulabe nti bakola ate nga balabirirwa bulungi. Amyuko mukulembeze we NRM mu bendo ly'obuvanjo bw'eggwanga Captain Mike Mukula awanye gavumenti ya NRM gy'aweererezaamu nti esinza okukwasizaako abantu okulwanyisa obwavu mu Afrika era Banayuganda nti basaanye bagyenyumiririzeemu. Mike Mukula asinzidde Bukweri n'agamba nti pulojekiti nnyingi gavumenti zeereese okutandi okukulaakulanya abantu okuli ey'entandikwa emyoga Party Development Model n'endala nga zonna ziyambye Banayuganda okuva mu bwavu naddala abamufuna mpola. Kati engeri ya PDM teso okulimba democracy yayo jetulina kakati nkole ya Paris Development Model bagenda ojitambuza neye sente ze bagenda okufulumya zigenda okutuukira ddala buli gombolo la wansi okulabira ddala nti ddo sente zituukira kubakyala milioni ya 3 era jabaja kuba baliita milioni 10 buli mwaka. Wabula munala ya for National Transformation yebugwa eri sadarati babugwa amwano kudenga gamanti byonna NRM ebikoze naye sente zisinga obungi oba emirimu egy'ekikugu abakulembeze ba SACCO ne ba CDO be bazeesigaliza ne beegagawazanga abantu babulijjo abanaku ne basigala mu kwemagaza. Mu byemizannyo klabu ya Mogadishu City FC ekukyangira mu ligi ya binywera ya Somalia egobye abadde omutendesi waayo Munnayuganda Hussein Mbalangu ku mulimu guno oluvannyuma lw'omutindo gw'ekibogwe mu klabu eno kwe yatandikiddeko sizoni empya 2022-2023. Ono okugobwa klabu ya Mogadishu City ebadde yakamala okukubwa klabu ya Higan Goro nyakubwerere ekyawawaza matu g'abakulira klabu eno. Hussein Mbalangu wabadde yakatendeka klabu eno emipiira 5 ne bakubamu emipiira 4 era ng'omulimu guno agumazeeko emyezi 4 gyokka oluvannyuma lw'okufuna omulimu guno omwezi ogw'okuna omwaka guno. Kyokka abawagizi ba klabu eno bawakanyisa eky'okugobwa kwa Mbalangu nga bagamba nti abakulu tebamuwadde mukisa kugula bazannyi abasobola okusitula omutindo gwa klabu eyo. Wano mu Uganda atendise ku klabu okuli Arua Hill, Mbarara City atene timu y'essaza Kyaggwe mu mpaka z'amasaza ga Buganda. Ebweru w'eggwanga ekibuga Chiplin ekya Ukraine kifuuse matongo genyini. Russia ekasuse ekikompola ekirala n'ekuba eggaali y'omukka n'ettiramu abantu babulijjo 22 n'abalala bangi babuuse n'ebisago. Okusinziira ku mukulembeze wa Ukraine President Vladimir Zelensky, eggaali y'omukka abalwanyi aba Russia gye bakubye bagikumyeko n'omuliro era ebitongole ebidduukirize kaakano birwana kutaasa bulamu bw'abakyalimu akamunyeenya. President Zelensky ategeezezza akakiiko k'ebyokwerinda ak'ekibiina ky'amawanga amagatte UN Security Council ng'ayita ku mutimbagano nti luno lubadde olulumba lwakubiri olwasooka okukolebwa abattiramu akaana akatwa akalike 10 mu nnyumba olw'okutya ebiyinza okuddirira. Amerika evumiridde olulumba olukoleddwa wabula yo Russia tennabaako kyeyogera ku lulumba luno wadde ng'efuna nnyingi ezeeyegaana eby'okutta abantu ba bulijjo ng'egamba nti yeeyagala kukuba abalwanyi ba Ukraine. Bannaffe amawulire agessaawo eno bwe gatyo bekagenze. Sigala naffe ku CBS FM ey'obujjajja. Nze Joshua Musaasizi Nsubuga, tuddiŋŋana ku ssatu.